Bagenda ku plantinga bannaabwe nga baba plantingako ebintu bino wammanga nga baba plantingamu bbomu amasasi ebyambalo by'amagye n'ebintu ebyefaananyiriza ebyefaananyiriza ebya UPDF then bateekeko n'obukofiira n'ebyambalo bya nuupu nga bayingire mu nyumba nga nekiyamaanyi abantu bayingire mu nyumba bajjeyo ebintu bino nga naawe olaba mugambe bannaabwe katonda wange Bobi Yanga bulijjo muyeekera nkubuulira ebitundu bino nnyina ensonga lwaki ngambye Bobi Yanga kubanga buli lw'oyogera ku kasokoso oba oyogedde ku Bobi Yanga buli lw'oyogera ku Bobi Yanga oba otegeeza kasokoso kiringa bw'oyogera ku buwama ne bwe mba siriiyo nga muli omu ne mwogera ku buwama muba mwogedde ku nze nafandi Katongole kati buli lw'oyogera ku nze oba oyogedde ku buwama kiba kiwedde okitegedde kati buli lw'oyogera ku kasokoso oyo abeera Bobi Yanga ekyo ekintu kye mulabye ematugga kigenda kutambula ghetto zonna naye mwe abawawabi sitatimenti ebyekisirumu sinikasinikamu mugenda okukabenja awo tebase wuwo gwe banatta ejindi ajja kuba wuwo lw'ojja okakasa nti n'oyo gwe basesi wa ADF abasajja batugamba abasajja bonna abaasomoka okujja okuva ekongo okujja bonna UPDF yabasse abaasigadde yabawambye abaawonyeewo ne bagwa mu mazzi goonya n'ebalya ate kakati ab'ematugga baayiseewa nga mumaze omwaka mulamba nga mwasalako ne musalako abayeekera tebajja ne balumba Uganda kati owa ADF abeera atya ematugga ebyo babirimba abatalina magezi nze mutabani wa Katongole Siriimu babalimba nga yamaze okutwala zi 371 barrel ziri wali adiployinzeewo ate omuyeekera n'avaayo najja ematugga musa abaana b'abandi babwereere naye mwe abawabi sitatimenti ebyekisiru kakati gwe banaakuba ekireka ajja kuba wuwo olyoka okakase nti gwe wawako sitatimenti si wuwo nkugambye kiki ekikiri emabega kiikino nkugambye kandi okayuhura banawe omusajja oyo kulayijja alina ekintu simanyi lwaki obulwadde obumuluma buluma lususu lwaki tebuyingira wali munda kubanga naye alabika afuuse ekizibu kulayijja afuuse ekizibu njagala akawuka kayingire akakalidde olususu kali amawuggwe tusange amawuggwe ego nga galiko igundi nga galinga ffene nga galiko olutulututtu kirabika ojja kuddamu amagezi ulira olwedde waliwo abaana babawadde miliyoni 10 mu zigeto ezisinga abagenda okupulantinga ebintu bino mu nyumba z'abannaabwe era buli anaamalanga okukipulantingayo obulungi bw'ati oba anaamala okukipulantinga ng'awantu awakukwasa nti gwe ovunaanyizibwawo oba ku mulimu gwo oba mu kayumba kakacapati oba muki bw'anaamalanga okukipulantingawo ng'akubisa okujja nga bajja nga bakukwata ng'owa ADF bino mugenda biraba mu bitundu wa mugenda kubiraba ebweyogerere kinnawataka kasokoso mutungo bina bwayise kawempe katwe makindye bweyogerere kinnawataka kasokoso mutungo bina bwayise kawempe katwe makindye mugenda kulaba nga bakwata abantu n'ebyambalo n'emmundu nabiki nga buli bye bakwata mulimu ebya NUP mulimu n'ebyaki n'ebyamagye nga ddala ddala omuntu agamba abapoliisi baze weetuli era kiyamani yayingidde mu nyumba tusangidde ddala ddala emmundu nga Bobi Yanga alina emmundu omwana bulijjo alina emmundu abaana bulijjo tubagoberanga tulowooza abaana naye siba abaana bulijjo Bobi Yanga alina emmundu
mbabuli ya mugenda bila abamu kubobe bagenda okuplantinga wali wobe ba targeting nga boba agala bwe bachikuwa tewa bila bakukubira uma sasi wali wabamu nga bagenda bakubanga bomula byabe matuga wali wabamu bagenda okubuza abo boba bakwate babatwale